omwagalo wabangi amanyiddwa nga Fred Kajubi Lumbuye amaze nabeera nga afuna eddembe lye. Mwagalo wabangi amanyiddwa nga Fred Kajubi Lumbuye amaze nabeera nga afuna eddembe lye. Mbaniriza nno nate abatulaba wano ku Sifo Olen Media amanya n'eddoboozi nga bulijjo ndi Isma okutuusaako agabadde gy'otabadde. Leero tukedde mu kivuutu nga ssanyu libadde lya mukiwagonja. Omwagalo wabangi amanyiddwa nga Fred Kajubi Lumbuye amaze nabeera nga afuna eddembe lye. Amaze nabeera nga afuna eddembe lye tulabye ebifaananyi bise ku mitimbagano nga tulaba amaze nabeera nga ali free era we twogerera kati abakyala batandise okubeera nga beesunga anti ekigula lugi kibeerawo nga bayisaawa bbiri abeera Lumbuye tabeera other than abeera Lumbuye agenda kubeera nga atandika okubatuusaako ekigula lugi. Tusaba nabali makomera free all political prisoners, the likes of Segrinya Muhammadi, the likes of Alan Sewanyana, and so many the machetes about naba nabali mukomera. Tusaba abo bonna abaddenga basibwa baberenga bafuna eddembe lyabwe baberenga basobola okubeera nga babeera mu bulamu obweyagaza kuba ekomera siddungi si kyekintu ekirungi ekyokubeera nga omuntu abeeramu. Abakyala bonna basanyuse n'abasajja ebadde essanyu ddungi nnyo okubeera nga bafuna abadde amaze ebbanga nga abuze kabaka wa internet amanyiddwa nga Fred Lumbuye. Tusuubira essaawa yonna ajja kubeera ng'ate addamu okubatuusaako ekigula lugi. Mbebaza okwekuumira ku channel yaffe eno eya Sifo Online Media. Mbasuubiza nja kuba mbaleetera amawulire agali authentic agagudde mu ggwanga lyaffe Uganda saako ne wabweru w'eggwanga. So mbasaba oyo yenna ng'olabye vidiyo eno nga tonanyiga akade ka subscribe, nkusaba obeere nga onyiga akade ka subscribe, and don't forget to put on the bell notification button such that omulundi omulala te bwemba ntaddeyo updates eziba zizze obeera tomisinga out. Mbaagala nnyo mikwano gyange, mwebale kubeera nga mutweyungako, mwebale kubeera nga mulaba vidiyo zaffe. Amanya n'eddoboozi nsigadde ndi Isma wano ku Sifo Olen Media. I sign out.